What if Bobby Wine comes? What if Bobby Wine comes and says now, today? That will be questionable. Like for instance, Mao. Mao is already working with me, with the NIM. People like some of the UPC people like Akena and Amongi and others. They are, if they want to come, I can come as a witness and say, these people, I know their attitude is a positive attitude. Abutereva kusinzira ku katambi k'entandise nakaako omusajja mukulu ng'ate munnange ategeeza nti ate what if Bobi Wine comes n'asalawo okubanga ate munnange basajja bakulu nga bawuliddeko amenya aba DP bamawo anab'enjawulo ng'oyinza okubanga ate munnange oyita aba UPC bagambye nti bajja ne babajoyininga mu mbeera bw'etyo yakuba nti ate bakolera wamu nga bo biwandiisa ab'ekibiina ekya National Resistance Movement. Bigambo by'omusajja mukulu nga bw'obiwulidde General Museveni ng'ategeeza bw'atyo nti ne Bobi Wine ate munnange singa asalawo nga bano we baasalawo bizenga byogero obanga biwulirwa nti ate waliwo dialogues ezagala okubanga zituulibwamuko okuva ku ludda oluli mu government oba oludda oluli mu buyinza nga bategeeza nti musajja mukulu His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu asana nabeera nga ate munnange agendako mu nteeseganya ez'enjawulo nga ne bwe njogerera mu kaseera kano ate munnange agali mu kutrending oba agatinta mu nsonda ez'enjawulo galaga nti ate wandibaawo oba wandibaddewo enteeseganya wakati mu kuba ate munnange His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu butya bwagenda okubanga akomawo mu ggwanga lyattu Uganda esooka kubanga eteesebwako oba ate munange obeerawo negotiations wakati ow'ekibiina ekiri mu buyinza oba osanga n'ekyo ate munange kiri ku ludda lwandiise olwa opposition kyoyinza okubanga oyita ekya National Unity Platform. His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu ku nsonga zino yavaayo n'agamba nti asobola okuba ready okubanga ate agenda mu nteeseganya ez'enjawulo wabula nga bagenda kwogera butya ate munange enkyukakyuka bwegenda kubeerawo mu ggwanga lyattu Uganda. Kale no dialogues zino eno oba ate munange nengeri musajja mukulu gy'omulabyeko ng'ategeeza nti singa Bobi Wine yavaayo anasalawo okubanga ate munnange ajja ne bateesa nadda ku ludda lwandiise lwa kibiina kya NRM ansobola kugamba nti ensonga z'omusajja mukulu yazirinnya mu ddagire. Feels exclusive obisanga video giliking oba gikone mu kigali esobola okubanga etambula byenkwetikidde muliro gwennyini His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu akyakalatidde agamba ate munnange bitambulira ku sayidi zeno atagenda kubanga negotiatinga ku ddembe lye otagenda kubanga ate munnange ayingirira enteeseganya zonna ezimuleeta okubanga ate munnange akomawo ku buzaalirwa nabula nga ate bamaze kubanga bakiteesaako ab'enjawulo bamuyuzayoza mu kubanga ate munnange ayimiriddemu ne bannayuganda ab'enjawulo wabula ate mu kukomawo kwe agamba nti alina okubanga akomawo asobola okubanga atambuza nsonga za struggle. Mbikwetikidde ogenda kuba ate munnange obyekkanya asinga omaze okubanga video ogilikinga wabula ate teweerabira nti gwe munnayuganda ne mu kunekkanya mu kaseera kano alina ebizibu ebyenjawulo ebikusumbuwa Sheikh Ashraf Demba akugamba nti ate amusaale nnyo mu kubanga abigonjoola ng'akusomera dduwa kitabo kitukuvu Plan Kyakwesa obulamu n'asobola okubanga ate munnange abuza mu nteeko mukoneko akunamba essimu gy'olaba esembya 11 ku screen yo ajja kuba ate munnange avumula ebizibu byonna wamu n'okugonjoola ebikusumbuwa mu bulamu bwo ng'akusomera dduwa kitabo kitukuvu Plan Kyakwesa atojja kubanga ate wejjusa wabula nga ate mu nsonga za leero ogenda kuba onzikiriza ntandike n'akatambi kano His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu bw'aba atandise okuyuzaayoza ensonga ezitambulira ku ludda ate munnange olutambulira mu buyinza mu kaseera kano ansobola kugamba ate munnange asabulira ddala asooka olabe katambi kano ate munnange okumewo atutandike n'ensonga ezaleero mu butongole. General Museveni said that Africa's problem in general and Uganda in particular are the leaders that overstay in power. He said this 40 years ago. Unfortunately, 40 years later, he's still in power. When he was pursuing change, he picked up guns and more than 500,000 Ugandans died in his pursuit of what he called change. Unfortunately, 40 years down the road, we realized that this blood was shed in vain. Abuterevu byali bigambo bya General Museveni nga musajja mukulu bw'omuwulidde ng'ategeeza nti ate General Museveni mu myaka giri yavaayo n'ategeeza ate munnange the problem of Africa and Uganda in particular be bakulembeze ate munnange abalemedde mu buyinza tetumanya ate munnange kyakyuka kitya ye bwe yajja n'abeera nga ate munnange obuyinza buno abuyingirira oba ate munnange bwe yatuula ku ntebe nga kale ate munnange osobola okugamba nti ku independence Uganda gyalina emyaka 6 wabula ate ye akwasaganyizaako myaka 40 malambirira osobola okubanga wewe
yeewuunya statement eri gye yakola n'ategeeza ate munnange ekizibu ky'eggwanga lyattu Uganda oba ekizibu kya Afrika bakulembeze ate munnange beeremeza mu buyinza. Mu interview emu General Museveni yavaayo n'abuuzibwa ku nsonga zino zennyini wabula n'avaayo n'abeera nga ate munnange ategeeza n'agamba nti yabyogera wabula ate yabyogera ng'ategeeza nti ababagwa mu luyinza wabula ng'ate batambulidde ku nsonga za demokrasiya. I want to ask you, 35 years ago, you said the problem of Africa in general and Uganda in particular is not the people, but leaders who want to overstay in power. Now, you've seen that your country has now changed the two-term rule. They've changed the age limit, and there you are going for a sixth term. Why do you think that's a good thing? You should check your facts. Now, regarding the politics, the management of society, yes, I said staying in power for a long time without democracy. Without democracy, mark those words. But if it is the democratic will of the people, because we have got so many things to deal with, if we need all hands on board, then it's correct that we have all hands on board. Abalungi abatuuliriza era abatulaba olunaku olwaleero tuchaddeko ewa Sheikh Asiraf Dembe. Sebo sanyusa okubalaba amannya agange Seeka Asiraf Dembe akola ku bizibu by'enjawulo. Omuntu singa aba alina ebirwadde musomereddwa tunywa amazzi ga lukuya nga bw'obadde ogalaba tugenda abantu ku kyoto ne twokya emizimu emibi egibabaamu n'okulomba edduwa. Abantu singa abeera ng'ali wano atuuse sobola okumulombera edduwa ne waba atatuuse nga mpadde amannya ge naye ng'ali wala neetaaze enamba yange yeno eri 0707363711. Namwe bannyinaffe abali ebweru oyagala okuba nti oyagala okulombera ku dduwa ng'olina ebizibu visa zibuze amaka gakolongotana sente zikola zimpita mu ngalo ojja kumpeereza ekifaananyi kyo n'amannya go ebyo byokka bijja kummala nja kukulombera edduwa ojja kutereera. Olunaku olusembayo mu mwezi mba n'edduwa eyawamu ffenna n'abalwadde bange abakadde n'abapya. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Byewuunyisa mu kubanga mu kaseera kano ate munnange wabuuzibwa ku nsonga ngezo oba statements ngezo asobola okuvaayo n'abeera nga ate agattako engeri y'okuba nti ate yendifendinga mu ngeri muko oba endala. Musajja mukulu yavaayo n'abuuzibwa ku nsonga ngezo lwaki ate munnange ye mu kaseera kano alemeddemu oba okulaba nga ate akomyewo ne ku bisanja ebisukka mu ebyo byosobola okugamba nti abalala ate mu ggwanga lyattu Uganda kwe byatambulira. Yavaayo n'ategeeza nti yabagamba we batyo wabula ati aba batatambulira ku nsonga za demokrasi. Andowooza ate munnange Munnayuganda ali oba andaba mu kaseera kano ensonga za demokrasi mu ggwanga lyattu Uganda zo zitinta butinti. Osobola okuba nga oterako obubaka mu comment section okusinziira ku biki ebigenda maaso ku ludda lweno. His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu yaliko mu interview emu ate munnange ku side za BBC eri ayavaayo n'abeera nga ategeeza nti akomawo mu ggwanga lyattu Uganda wabula ate mu kukomawo kwe wadde General Museveni alina poliisi alina amagye n'ebyenjawulo atagenda kubanga ate munnange amutiiririra agenda kuba ensonga azinyigira butereevu asobole okubanga azitegeeza lwa nsonga nti amagye ne poliisi ebyandibadde bye batiisa birina kubanga bisaavinga bannayuganda. Era musajja mukulu nga bw'omulabyako nga ategeeza nti ate munnange batambulira ku nsonga eza demokrasiya wabula nga mu ggwanga lyattu Uganda okusinziira ku bizenga bitambula obutambi obw'enjawulo n'ebizenga birabibwako amagye ne poliisi agayisa bannayuganda mu mbeera bweti osobola okuba nga ate munnange weewuunya asimanya ate munnange ensonga ziba zitambulira mu demokrasi eyo okubanga amagye aga UPDF wamu n'ag'enjawulo ag'eggwanga ate munnange genyigira mu nsonga z'ebyobufuzi mu kubanga ate munnange n'abali ku lulwe lwandiise oluvuganya gavumenti bakubibwa oba bayisibwamu ab'embuya mu mbeera bweti oba mu ngeri nga bw'olaba ku screen yo oba nga bw'obiraba ebigenda mu maaso. Nzikiriza ansooke nkugireko ku katambika n'ate munnange aka His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu ku nsonga ezo zennyini ate munnange z'olaba ezigenda mu maaso bwe yavaayo n'azibuuzibwako era n'azogerako n'agamba nti amagye g'eggwanga oba ne boyinza okuba nga oyita abakuumaddembe balina kubanga ate bakwasaganya ensonga nga tebannanyigiriza bannansi oba tebanyigiriza boyinza kubanga ate munnange oyita bannayuganda lwa nsonga ate munnange ne UPDF kiggwayo nti Uganda People's Defence Force so ati kuba ate munnange banyigiriza bunyigiriza abo be balina okubanga bakuuma. So kulabe katambi kano ate munaawe kumewo toneke n'ensonga oba tuyongereko n'ensonga zino mu butongole. So what exactly is your plan when you go back? I'm going to continue the fight for freedom, and it is the fight that we must either win or die trying. You do realize that President Museveni has the police, has the army and everything else. So how do you expect to win
the fight that you're talking about? The police and the army are supposed to be serving the people. So it doesn't matter whether he has the police or the army. We have the people of Uganda on our side. Ensonga ezo nga bw'ozirabyeko wakati mu kuba nti musajja mukulu ategeeza butya amagye g'engalo Uganda galina okubanga kwasaganyamuko ensonga zaabwe kukuma bannansi na byabwe mu mbeera bw'etyo nga nkulazeeko katambi kali tate munnange babakuba n'embooko zennyini ezaddanira basobola okubanga ate batambulira ku ezo orders ze bagamba nti za from above wabula ng'ate above ye asobola okugamba nti tategeerekeka bulungi yaani avaayo n'agaba order ng'ezo z'okuba nti ate abawandiise abakuumaddembe bakuba ate oba munnange bakuba abo be balina okubanga bakuuma wamu n'ebintu byabwe oba n'ebyabwe kusaidiza na kutegezaako nti ab'enjawulo okusinziira ku bice bigenda maaso bava ne bawa His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu ebimuli bye abewandiise abannaddiini ab'enjawulo nga mu kaseera kano ate munnange Sheikh Kiti era n'abalala nga bulijjo abavuddeyo ne beebaza His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu okubanga ate munnange atambulidde ku layini ng'eno baate akusaidi gy'aliko mu kaseera kano wadde nga byogerwa nti ate waliwo bannaddiini abatambulira mu Interreligious Council abagenda mu maka ga His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu ne bateekawo embeera eyagala okubanga ate munnange bafaananyanga abatambulira ku ludda luwandiise olw'ekibiina ekiri mu buyinza era nga bagamba nti His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu ayinza okuteekawo disability mu ggwanga lyattu Uganda kale nno ne bateekawo embeera ate munnange eyagala okubanga emukomako wadde nga bikyatambula we bityo bannaddiini ate munnange ab'enjawulo bo bavudde ne bagamba nti nedda His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu wamu n'ab'enjawulo batambuza nabo emirimu gye asana n'abeera nga ate munnange aye aweebwa ebimuli bye mu misana ntuku ng'ensi yonna yekkanya oba ng'ate osobola okugamba nti ng'akyali mulamu nga bw'ogenda okubanga obyekkanya ogenda kunzikiriza ansobole okubanga mbikulekera osobole okubanga obiraba Fields exclusive tusinzira okubanga tukuweereza wakola kyamanyi gwe ya subscribing ku mukutu gagadde video gikuonemu ekigalo esobole okubanga etambula gisharinge ab'enjawulo basobole okubanga ate munnange bekkanya ku bubaka nga buno wabula ate ag'omuzadde ow'enjawulo akyanoonya essomero awo osanidde okubanga otwala omwana wo teweerabira Xavier High School ye answer wewuka osanidde okubanga omwana omutwala asobole okubanga ate munnange abangulwa oba n'okuyigirizibwa ebyenjawulo ebitambulira mu nnyo curriculum kankole bwe nti nkulekere ku bubaka buno asigala ku mukutu ng'obwekkanya abayira sesso bulijjo ate munnange nza kuweereza akankole bwe nti nkulekere obubaka buno tukomawo n'amala mangi nnyo. Welcome to Xavier High School, located in Chiboga Town Council near Lufla Zone. At Xavier High School, we build brains together with character to enable the future competence of our students. We've been leading in academics performances since 2015 to date within Chiboga and neighboring districts. We provide a balanced and high-quality education that matches with today's dynamic world. We offer both O and A-level studies in sciences and arts and a UNEB center number with us
state-of-art facilities which include a well-stocked library, a fully equipped computer lab, and a cutting-edge science laboratory to enable them be competent in today's science and digital era. Good and health feeding, a guaranteed 24/7 security team to ensure safety of every student. We as well offer DIT vocational courses like shoemaking, hairdressing, domestic electricity, media and journalism, and many others. We are your child's #1 academic destination. For more, contact us +256 788 964 777 or 0752 305 331, or visit our website at www.saviourhighschool.com. Savior High School. God, our shield to conquer. Bamwami Kyagulanyi ne banne mwolesezza okwagala ensi yammwe n'eggwanga lyammwe. Kuno okwagala kw'eggwanga lyabwe kubadde tekumala ffe ababafuga oba abafuga ensi eno kubayita twogere nabo. Oluyita nga si lwakubayamba, si kubayamba, oluyita lwakwogerezeganya ng'abaagadde ensi yaabwe, kuba nammwe mwajagala bwagazi kwe kuyita mu byonna bye mwayitamu Katonda n'asaasira ne mutuuka we muli. Ne bano balina ebirowoozo ebirungi mu biseera by'omu maaso eri eggwanga lyaffe. Eggwanga bye mulyagaliza bwe tubigatta n'ebye balyagaliza, ndaba nga tusigala tuli bulungi ffe ng'abali mu bufuzi ne bana abalaba nga waliwo bitatambula bulungi ate nga weebiri. La tahmilu hamma dunia, leka kwetikka nsi giwulirako bwannannyini, kubanga gwe ginako enteekateeka mu nsi twogera ne ku bulamu bwo ng'omuntu. Fa innaha lillah, ensi eyina nnyiniyo akuyinako enteekateeka, buli kyokola akulaba. Wala tahmilu hamma rizqi, leka kwetikka byanfuna, teweetegekera kintu kyonna. Fa innahu minallah, nazo enteekateeka z'ebyenfuna eza buli kitonde, eza buli muntu azinako obuyinza, azinako control, ye mutonzi w'ebitonde byonna Allah tabaraka wa taala. Wala tahmil hamma almustaqbali, leka n'ebiseera by'omu maaso byetikka ku mutwe kubyetuuma. Fa innahu biyadillah, nabyera yabyesigaliza.